Uganda lifestyle kwetuli mwebali nyo kubanga mtu goberera mbagala nnyo nyini dala. Tata akakasizo okuyimba. Tata Fresh Kid twabadde wao na soka tukuba kapera. Wycliffe Kasule yo. Sente kampaye ne nyoboro ya bazike. Sente nyoboro ya bazike. Wagende bula ya bano ya mazike. Yes daddy nage no ya mazike. Manager Francis ano ya mazike. Anatu kwa kasa ngaba agendo kuyimba yanga ambienti yetali mbadi karakita nesayo nagena jingida yanabida wako shoyi ya sose nga jikubila kufemu lunch edanga bantu basa nyuse nyo olokumula bako nangama ni olokuna lunu aina wagendo performinga wengi okumanya as soon as possible yatu gambie nti musanyu funyo kuloku banga mutabanuwe agenze keweru na akomao natu kwa kasa agenda kuyime miziki kubanga ye okuyimba kati chafuse chitundu kuchii kuye tata bwato uyayongende kubanga tukakasa ebintu bino so chejo tata msajja wasaga nyo tapo wa game eno musajja alaganti yabade musanyufu nyo nebyo ebigenda maso so that is the case ku Uganda lifestyle kwetusinzira mwebwe nyo kubanga mtu gobera mikono jange enda kuzomeza 13 egenda kubera pate ya Fresh Kid tukola ne Biva organic wali ku Jesco Beauty Center abakusako embera yobujjanye bigenda bajanya be mama operation bamujjanya be ulcers bamujjanya bo best nebyala.